Yes, honorable Segirinya, bamuwadde cash bail yakakadde kamu. Atefa amuyimiridde ne batugamba million 10-10. Musango gwa Buganda Road. Go amaze okubeera nga yeeyimirirwa. Then pana sigazo musango gwe Masaka. Sigazayo musango gwe Masaka Rundemu. Sigazayo gwe Masaka. Kayemba. Everyone was able to witness, and that prison has on several occasions failed to
produced Sejringa Muhammad over illnesses. So they could not now turn back and say that the issue of illness needs no medication, medical documents to first be abused. So court said that it has noted the fact that Honorable Sejringa Muhammad is visibly ill. Any person can see that he's ill, and that is one of the grounds that court looked at and said that let this person be given bail. And also being a responsible member of the community and an MP was also considered, because it's just that he will not abscond in addition to the charities that he was presented to court. So court finally gave bail of 1 million cash and then 10 million non-cash to the charities that were presented, who were two, that was Babonza Thomas and Ariho, that were able to be charities. And then court has fixed this case for hearing on 22nd December at 9 a.m. Does this lessen on your burden as the defense lawyers in relation to applying for bail? Because we understand he has many files which he has not been given bail on. What is about that? No, each court considers each bail application on its own merits. And court has looked at this file and said, no, the person has satisfied all the grounds for bail, and it has discharged its duty. So it is not a must that when someone has other pending charges in other courts, they cannot be given bail. So we know that we have secured the bail in this matter, and we are going to go on and follow up with other charges in other courts to see if we are securing bail on those other funds where bail has been denied. Olunaku lwa leero wano ku Buganda Road Court tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza omubaka Robert wano ku Buganda Road Court olunaku olwaleero tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza okuba nti omubaka Sejringa Muhammad yeeyimirirwa mu musango ogwamuggulwako ogwogamba nti yakuma omuliro mu bantu bwe yagenda ku fans page, yes, Sejringa Muhammad fans page, Tinagamba, Tabo Naba Tisati Soku, Tamunabo, but Chabulan Sentamu, Echinaba Tukapo, Chisinga, Echacha, Iranda Mu genocide. Norway Chokot, a Kidisan to Musango, Kawe Web Bail, Avenga, Yimidiba, Ero Napo, a report, a Kidisan, Nemutako Karuka, Kaka de Kamo, a Fox Suram Buliwo. Over the last Soku, my immediate report, a Batata Communion, the Kumi studies are Buliwo, Eda, Umuavia government, a Tegazza. Emisango gino gimaze okunoonyerezebwako obujulizi bwe buli era kkooti negamba nti nga 22 Desemba omusango gugenda kutandika okuwulirwa. Wabula ezimu ku nsonga kkooti zasinziddeko okuwa omubaka Sejringa okweyimirirwa kwe kuba nti nno kkooti naye etegeezezza nti Sejringa Muhammad newaba kati taleese empapula za bulwadde ensi yonna esobola okukiraba nti mulwadde era ne mu kkooti abadde ng'alaga ekigere ekivunda. Era ne prison eremereddwa emirundi mingi omuleeta mu kkooti ng'egamba nti mulwadde. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti omuwali wa gavumenti abadde tayinza kwekwasa nsonga ya gamba nti tewali medical reports kugamba nti Sejringa si mulwadde olw'okuba nga talese medical reports. So kkooti n'ekkiriza nti n'omwana omuto asobola okukiraba nti oli mulwadde, ensonga y'obulwadde enkulu nnyo era n'agamba yemukusobola kiyakkiriza abeerenga ateebwa ku bbeeyi. Ensonga y'okubiri kkooti gyetunuulidde gavumenti abalima baaleese okumwemira abantu baavunaanyizibwa bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe bajja kakasa nti ajja mu kkooti era nga kwabo kibaddeko ne Babonza Thomas netugerako ne Apollo Ariho abamwemiridde. So ensonga endala kkooti n'egamba nti omuntu omutasingisibwangako musango gwonna gukwata ku byakwekalakaasa. N'olwekyo twali bujulizi bwonna bulaga nti yali ajemeddeko ekiragiro kya kkooti ng'ateereddwa, n'olwekyo ateebwe agende ebweru asobole okusigala ng'awoza ng'ava ebweru kubanga emisango giba gisigadde wegira. Ate n'egamba nti omuntu yenna bw'abeera ng'akwatiddwa poliisi n'aleetebwa mu kkooti tabe abeera ateeberezebwa buteeberezebwa paka ng'obujulizi buleeteddwa. So obujulizi mu musango guno tebunnaleetebwa obukakasa nti yazza omusango ogwo. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti afulume ebweru abeere ng'awoza ng'ava ebweru kuba ensonga ezo ate ng'alina eddembe okusaba kkooti kubanga emwenye yeeyimirirwa. Kino kina then n'ekirala kino kiina gye kibayambyeko ne fayinzi endala zatanaba kuweebwako bbeyiri. Kkooti eragidde nti akakadde kamu kabaasasulako obuliwo mu bbanka okusobola okuba nti ateebwa kweno bbeyi ate abamwemiridde n'abagamba abeere nga basasula miliyoni 10 naye nga zo si za buliwo. Wabula
ekyokumanti aina ebwalwo emisanga emirala egimuvunani wa makoti amalala fenga banamateka kiba kituwebula wetubanga mu kkooti emu ensonga eyo tugimaliriza tempapula zisangedde wabula obuvunanyizibwa bwaffe kwongerayo kulaba kinasiri fayire endala meero gyeyammibwa oba gyekyagala omuntu okumuwa tukola amagezi gonna agayita mu mateeka okulaba nti ate nazo funa release orders ezo omuntu waffe abeere ng'ali fuu Sinde gino kigendere okulaga kanti twongere okulaga emirimu gy'abadde akola mu constituency era ekigendere kyadde okulaga nti tutasaabaana nga Davis Mayinja n'abalala emirimu gy'abadde akola atakyasobola kukola olw'okuba yagulwako emisango agyekusakuwekuze n'okutta so tega abakulembeze tukubira omulanga ensi yonna nti essaawa yonna tugenda kubategeeza tuyinza n'okuteekawo kits entonotono ez'okukikirwamu naye ng'ekigenda kyokwongera kulaga nti Segirinya emirimu gy'eyakola takyasobola kikola olw'ensonga nti musibe ali mu nkomo era tujja nakozesa omukisa ogwo twongere okwekalakasa mirembe nga tulaga obutali mutiko emisango gino egikyamukomidde mu kkomera gyali mu kukuumira ko neho nalebo Alan Ssewanyana n'abasibe b'obufuzi bonna. So awadde ku the update katubasibule obudde bunudde okuba nga ate tuddamedda mwebale nnyo bale musabira ogwa Buganda Road omusango gwo tumaze okubeera nga tuguwangula ate gatulindeyo gw'e Masaka mwebale nnyo nze Sweet Apple wano ku Buganda Road Court mbeere bulungi.